kubanga nina byesitategedde bulungi. Ate ebyo Ku ssente zonna ze nnakuwa ogula ebintu by'oleeta waziteekawo era wazikolamu ki? mukwano nkubuulire sente zaagwa. Sente zaagwa ate tezaali zizo zokka. Kyogamba kwaliko n'endala. Sente be yampa. Eza mukama wange Kamaadi n'eza kansala zonna zaabula. Sente nange simanyi ngeri nje zangwako. Ate olina omukisa munene nnyo mbadde sigenda kujja. Saagadde kukuswaza. Naye mukwano nkubuulire guno omukolo nagulabiddewo nti gujja kuba gwa bisiraani. Gujja kuba gwa kipali. kubanga ku ssaawa envannyuma Sentebe ne yeekuba sigenda kujja. Nanti nange simulabye mbadde Kansala ne yeekuba sigenda kujja. nengende wa mukama wange Kamaadi nangamba tagenda kujja. Kati ng'ogwo omukolo gamba si gwa bisiraani. Guno omukolo nagulabiddewo kuva ku ntandikwa. Gubadde gwa bisiraani. Kapito kyogamba nyina ebisiraani. Si bwe ngambye tozi si bwe ngambye. Yanze Kale tonyigira naye. Oli mukazi wa mikisa nnyo. Ate nkubuulire mukwano okumanya toli wa bipali ewa mmwe mufumba. Bannange ndidde enkoko. Ndidde enkoko n'empulira ddala nga kyekyo. Okiwulira ndidde oluwombo. Bannange mwafumbye. Ndidde emmere n'empulira ndidde emmere nkwegamba gyesiryangako. Nkulabye. Mufumba bannange mwebale. Mufumbira ddala. Kapito. Akati mukwano engeri gye ndabyemu maama wo wandibadde odda ewammwe nange nenzira ewange ne twabukana buli omu n'agenda gage. Ku kyolabye kye tulese ewaka batugobye n'amajambiya nakati omulaba akyagikutte ate era nzireyo sidda waka. Kapito nkubulire tugenda aba ewaka siddayo Nandutu. ye Kyogamba oyagala kugenda ffenna kutandika obufumbo otandika okubeera nange. ye tugenda kutandika kubeera ffenna mbadde era ekikuleese kujja kukyala tugende tubeere ffenna. Nyabo. Anti kati tugende. Mwandabanga abatanneetuuka. Twatuuka dda. Tugende nze sidda waka oyagala maama nzite. Tomulabye n'amajambiya. Tugende. Nzera Kale naye tugende mpa ne minzaani yaffe ezenjikwate. kale naye maama. Tutandika okubeera ffenna. Kati kimanyi nti kati tulinga ddala abakumba. Luddewo kumpata. Luddewo. Olale Kapito. Nkubulire. Kasa tugende. naye gwe nkubulira Kapito oyo mwana watebereremu tujja kalya ngamba mwana tuwadde ebivazi naye olaba ebyo byonna nga tubivuddeko tokolabe mwana Rasta mwana omanyi bagamba eterekera bugira ne bukya tokolabe mwana nze ndabye muli wali eri wonna tokambigira nti tokojiwulire twala muli amato wulira bwe kiwooma mwana Rasta sokoleke mwana tuli baseya blood oli fala golaba wali eri machete tambula tuli baseya tukwataganya babiri blood tochikwataganya weka molo oli fala twala eri amatu mwana tochikwataganya bana yaman Rasta mwana Rasta beberere mwana ebintu tengendo okubala Kapito ekyo talina pulani mwana naye ebifi bibino soko nsazeeko nange mwana wano mbikwataganyemu ate ntya ize mulo Rasta mwana olaba ebintu ebyo teba birungi blood soko nkwataganyemu nange nkikwatemu kumalamu ntiki mwana okimanyi kino kibadde kindisijja machete izena kale ne bwoba okola otya nze ngenda giwomerwa ize kale mwana ngeje tuli baseya tukikwataganya oli fala tokokira bwe banaye
twala muli omutwe tomanyira mulo engeri gye tuli baseya soko kinkwasaganye muti toko tiwulire twala muli amatu omanye ekiriwo yamani toko nzigulire waawo njira ndi ekifi kyange wano mwana tukikwasaganyiza babiri ante njira nkirya njije mpowe mwana kati sigenda kufunako bbi oli fala yingira awo gulewo gye wano nkusomese ize omanyi ne bwojja wano mwana komawo ate katoyagala ki powa omanyi njagala leero oyika okuva ku nte mwana mwana lasita tobalobesezza naye tokondiremu buladi ogikubye otyawo mu bwangu fasita omanyi mwana njagala okuva olwaleero kitegeere nti oli fala nze mansitawo ize okimanyi ndi bwongo oli bwongo brain yamani okyalimu ekitengo naye tugire kiriya ati babiri tuli baseya olaba mwana wabula ewooma naye omanyi ekiriwo yamani gwe wali bwe bagugumutte bati ekikazi nga kijje ne matete mwana kakiza ne matete aya kati eno babadde bagira bati nze nga ndaba ebifyawo mwana ino n'ekitonteka ekkooti mwana muloli waddala buladi era taagala okuva lwaleero wewanike mwana ize manya okyaliyanga mu kino ize rasta respect naye toko tukwasaganya nti babiri Mula. Sekaba nawe nakulesewa okyali. Ngankoye. Nkomyeyo omukolo tugumaze. Kulikayo. Naye tulidde emmere. Twafumbye enkoko bulungi nnyo, omanye fumba empombo. Nitufumba amatooke, emiceere, buli kimu nga bw'okimanyi ku mikolo. Naye gye bikomekeredde. Abako baleese ebintu. Mama abagobeza Jambia. Ye mulango kiki nga tonzira. Nalukenge, tombulira biboozi byo. Nze nina ennaku yange. Obwedde kitongamba nti tobyagala. Tombulira sagala biboozi. Lwaki ninze mmala okwetekyegula. Nalukenge ate singa omanyi. Sene mutima gwange saakusiima. Wandi ngambye nti tobyagala ne sibinyumya. Ngambye saagala biboozi byo. Tonindanga kwetekyegula. Kale ye kansu gyali yakomyewo. Kulikayo mukwana. Kikinga atama loboozi gali waggulu. Mbadde munyumiza mula ku bya mikolo. Maloboozi negaba mbadde ngamba muyomba kiki. Kulikayo. Tukomyewo. Go gutambudde. Gwasoose bulungi kuba twafumbye. Bulungi. Nkoko zonna, mpombo, buli kimu matooke miceere bonna tubategekera tubagabudde balidde. Kitegeeza munyumiddwa. Twasoose kunyumirwa naye gye bikomekeredde. Nkyala Namusoke. Tatu abakota batwalidde ku Majambiya. Majambiya? Ndi batya? Batya? Omukochereka temwamusondera ku ssente. Nga nze Kapito n'olwaleero muwadde ekizike kyange ku makya Ekizike ekiramba. Kanso. Oba aleese obuntu bwa 3,000 oba 5 owange. Bikwatako. Baka kazigo abaki likyali ndowooza owulira. Tewaganya obikunyumiza. Nalukenge tolina mpisa. Tolina mpisa wadde akatini bwe kati. Nabadde nkunyumiza waganya. Richard babanga mwamiwo nange mba mwamiwo. Omwami manyo gwe yampasa. Okumpa ekitiibwa nange ndibaawo. Era ndowooza wedda yampuliriza. Ndowooza owulira Richard. Negwe tewayagadde kumpuliriza. Tolina mpisa. Leka nawe nyumye emboozi. Ndibaawo. Nabadde nkunyumiza nga toyagala ate kati weeyogeza. Amma mwami nkugamba. Oba aleese waafu ya sukaali eti afu. Kakiro k'omuceere. Mukene ow'ebitaano. Mukene? Nabadde nkunyumiza nga tobyagala tuweeyogeza ki? Yo bakaaba ki? Soko kwateko wano. Asa bagumba mwana. Ekyo kimanye nti leero bw'ona oli eggumba enkya we tugenda ewalala mwana oba ogattawo naye omanye ekiriwo Kapito ono mwana ndabye nga kino kye mufunyeemu bukyanga nnyoma Kapito ate kitinja mubalako kiwulira
litambula naye mwana gula amaaso amani brain kiria ya kati kyenjagala otegeere nti mukamawo oba mukulu wo aba mukulu wo respect ng'oli Rasta respect ti abalaba fala gwe kapute toko olumeko wange twala muli kale lumako Rasta mwana kati kiki ekikujjako ekikujjako mwana oba onsavinga tonumya naawe obadde kiyoga kunfuula fala twagala kunecyangamu ize naye nyinza okufulumya wano nodda wali ize kale kankuyambe mulo Rasta Rasta mulo no Rasta tolaja nankuwadde kwata kati gwe tokondaga ekooti yo beefaananye bweti gano matavu kati kwata bwenkuwa okimanya akayaya akatuwadde ekkanzu kayinza n'okuntabukira njagala okimanya okuva leero mukana akazannya oli fala ate oli kido mulo okitegeera ya kati nzaani jeno kati bwekityo bwe kiri bwobanga okitegedde njagala ogende mwana onjalire wali wembuyiwa mabesi ya genda obwale nze njije mpumule mwana Rasta kiti ate naye kimanyi tino omwana omenya amateeka abalasita tebalya nnyama naye ogiridde mulo oli fala eno si nnyama eno nkoko nandigambye nti oyagala kuginnemetta mwana naye otwadde eweddewo Rasta olidde ennyama mulo eno nkoko naawe enkoko teba nnyama Rasta omenya amateeka ojagwa ku ntandaro mwana kiteni mwana nkwagala nnyo okola ebyekifala genda kamala obwalawo ebintu obaguze bya 5,000 ba 3,000 ekiti omuko onnemesa emboozi yange Richard olaba nalukenge kunyumiza toyagala tikati ebigambo oba kano Richard yakalonda wa konna kalinga mukene gwe kanyumya Richard wakajja wakano kakisiraani kiki tuli bawamu kanso yajja kuntabulira maka oba mugenyi agenda nyabo ewa Richard wange agi tukwatagane tuli ba munju emu abulire kikyendi Richard oyo tamanyi kyendi amma bwami olesa ebintu namusoke ajyeyo ejjambiya yego byabako omukolo nagutabula anti ebintu tabyagadde buto w'ennusu ebibiri mu kaveera akeeru omugole amututte oba biganye nanduudu ali mu bufumbafumba ewa Kapiito yadduse nebba kitegeeza omusajja Kapiito atutte omukyala amufunye nanduudu aliwa Kapiito afumba eyo nerabika ebadde firimu ng'enyuma bweba firimu erinka kuba namusoka mpalabudde singa n'okukuba akukubye neno bw'otanneesonyiwe nyumiza bbaawo bw'oba onoonya akanfaamu nkwata mpola kalabe ogenda kunkola kiggwe mbadde nsaba ogenda kunkola ki ono wandikulema n'ogenda singa namusoke mumanyi abula nandimwebazizza kansalo n'omuntu anviire kuba banne singa namusoke nkusaba omundage amma kati kati kyembuuza ndowooza okulya mulidde okulya tulidde emmere ffe twagifumbye ne tusiba empombo zaffe amatooke ennyama nkoko byonna bulungi nnyo ne tusooka tulya naye nno munaye ffe tusibye wano tetunnaba kubaako ke twalidde kansala ne tebafumbye sisitawo mulwadde ate sisita wange yaŋŋambye wamugaana okugenda mu kiyungu munaye mbu wano gwe gw'osalawo okufumba gw'olina osalawo ebifumbibwa ono omugenyi yajja agenda oba akyaliwo ngandagawa kyogamba mulema tasobola kufumba nga nfumba bikize ebyo si bimanyi oli mulema genda otuleetera emmere tombuuza bingi tasobola kufumba alikyayoga mmere n'alya genda oleete ebyokulya tulye genda oleete ebyokulya oyagala kunfula mukazi wanu mu nnyumba muno ndi bbaawo kansooka nkutegekera akatunda ojja bireeta nno ntebera ntegekera nko omwami wange yekka